tusobole okuwulira biki byayogedde olunaku olwaleero. Bannange ssebo, nganze omusibe. Omusibe nga otuli bubi eno, tuli balwadde. Omusajja munnange ebintu byonna abeera mbireeta kati ndinga kukomera essaawa zino essimu yankoze yo gituwa. Ssebo. Ekikuba kiro, kati kati ya bbeeyi alimu amanyina kye gattaano okwogera. Kale ngambuntoza ndeza ssebo ssaigo ndiziwedde kye nakikaza bampadde. Otyo akuddira mu luyimba taluwoomya. Ebyo si bigambo byange, bigambo bya Fred Lumbu ye Kajubi. Akubye essimu olunaku olwaleero n'awayaamu n'omu ku barepresentative ba famire eno. Ebigambo bingi byogeddwa, bangi bakonjedde.